abalungi mukama wafa webekitiibwa mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga nti mutulaba ekindeese nno wano kubeebaza bannange mwebale nnyo thank you so much you people who find time and subscribe mutukola bulungi abaviewinga abalaba ebintu byaffe bane mutuzaamu amaanyi kati nno nzize kubeebaza thank you thank you thank you thank you I don't know whether it is a billion or a million times. Naye mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebale nnyo, Katonda abatuwera omukisa. Kino nno ky'okola kiriko omukisa. Era omuntu oyo ali eyo nga ddala alaba obubaka buno, n'amala n'azuula Katonda, n'amala n'awuna. Ago ge magoba agafe, agange n'agago. So njagala kwebaza, thank you so much. Munange tolekaayo, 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 tolekaayo. Ati bw'oba okisobola. Video zo nangu wa sabura ukuzidamu. Noge noji kuwata, noji weereza, noji kuwata, noji weereza, noji kuwata, noji weereza, noji kuwata, noji weereza. Chijatu kurabulu unji. Gwe tomanyi, bantuwe balina busiwe. Tomanyi, bantuwe balina anjara. Yabu wakatonda. Tomanyi, bintuwe binyiga bantu. Nadala muna kuzina zisemba yu. Tuli mukasera. Nga wakakisako nake tuweta ago kozesa omuntu amanye Kristo. Tukakozesa. At a time like this, abantu balwadde, abantu balumwa, abantu balina ebizibu, abantu balina emitawaana. Ensi eri mu kaseera ng'enoonya ani agenda okuvaayo ne solution. Teri agenda kuvaayo na solution zigenda kutuuka ku bulamu bw'abantu, okuggyako Kristo. Kati gwe nange bwe tusembeza Kristo n'ebibaka bino eby'essuubi n'obubaka buno obw'essuubi eri abantu ogenda kulaba obulungi bwa Mukama. Suubira okuwulira ku bujulizi. Mu bifo eby'enjawulo ng'oli akugamba munnanga ekigambo bwe nakiwuliriza nayambibwa nali ndaba bwe nti omwoyo wa Mukama n'ansisinkana omutima gwange ne guwummula nalina ebizibu ebiwundu emitawaana obulumi naye Katonda yantaasa kati ago ge magoba agaffe eyo ye embeera yaffe okulabayo omuntu awona okulabayo omuntu obulwadde gwe guvaako okulabayo omuntu abadde ali stranded nga yatuuka ku kisenge nga naye yeekooye n'alagibwa ekkubo okulabayo nga omuntu ekkomera ly'abadde alimu ery'obulamu nga balimenye likutuse era nga bamugamba nti owange ekkubo liiryo fuluma tambula ogende ekyo nze kimpa essanyu ate kye kimpa amaanyi bulijjo okkomawo mu maaso ga kamera okusobola okwogera ebigambo bye kale bane mutukola bulungi mu maaso awo Katonda ajja kuba atuyamba tuongezeemuko okulaba obubaka bwaffe tugenda butegeka tutya tuongezeemuko ku programs endala tuongezeemuko ku kadde ak'okusaba tuongezeemuko okulaba nti ebisaawe ebirala eby'abantu tubituukako tutya naye njagala beebaza mwebale nnyo abatusabira ekirala nammwe abatuteeka ku mpewo mukola bulungi kubanga mbabuulira okurikoodinga okwa buli lunaku kwagala data kwagala abakwata kwagala ebintu bingi naye eriyo ttiimu eyo eri emabega egamba nti omanyi kino kyo tujja kikola bannange mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mwe abeekozeemu emirimu egigamba nedda fuubwaffe gwa kukwatanga ODN tukakase ng'etambudde olunaku olw'okumakya bane mutukola bulungi simanyi nabanyeza beebaza naye kankusabireyo essaala kubanga omukisa gwa Katonda gusinga nnyo ssente kyentegeeza bw'okwata ku mukisa Mukama gwaleese gujjirako n'obugabirizi obw'ensimbi kitange omwesigwa njagala kusiima buli lw'otuma omuntu omutumirako abantu abagenda okwongerayo omulimu ogwo gw'oba omutumye bwe watutuma okujja okwogera n'abantu olina abantu b'otuteereddewo abatawummudde yakeera ku makya ajja mutuntu ajja akawungeezi ng'eno ya assignimenti ye abantu bano buno obuweereza bwe bakola era bwe baliba batuuse maaso go balibalibwa ku buno obuweereza taata njagala kuwa kitiibwa naye nsaba omukisa nsaba obugabirizi nsaba okujjanjabibwa nsaba okusumululwa nsaba obuwanguzi ate nsaba eddembe n'okuteebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwana wa Katonda omulamu erinnya lye kkulu Mukama liweebwe ekitiibwa ligulumizibwe kubanga oli Katonda atusaasidde atuwaniridde atutaasizza atuyisizzaawo era atuwanguza okole ebikulu mu bulamu bwaffe mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu bana thank you ate thank you very many times may God bless you.